Okumanya akatale k'abasakka kato nyetandaganya takyalina muntu amala gagwirana bw'okwana nekugaana tonyiigira naffe twerobozaamu kati twawula nekuetosaanye tugirenge kyokka ne bw'olaba abakazi twafuba yinza twabonaabona nyo ebitagambika banyabo ne bw'oba nga wafumbirwa ng'otulamukenke gyoba budya nga ssebo ne bwakusamba n'akuba tolisiba migugu kumuviira olwo tulina n'emmoto eyafumbanga tokuleka omusajja wakiriifa yendo kamala goba nti tambula ogwa mu nyanja bakunyulule wamma abakyala bannange mwebale tusaana bannange twekulise ejogo lyabasajja lya abakazi abasinga kati tweyinza eh! New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade, ground floor, shop number B. Nkomewo baligeyako n'okweyasa bannange kanyanjula byange byendaba masanya gambuganye gano golaba abakyala munsanyudde ebitagambika ŋŋambo z'abasajja zabaseetula mubifudde byoya byensonde basaluka bwakatale k'abakyala kati kakoma tinno mba kyekyomuwendo ekitagambika soka nembimba wetwakira kutuuka lwendabe nga ate tutumbuse kasita twakitegeera ekitunyomesa buli omu neyewaayo natuyana kulowoleza ibulwa ewaayo nafungiza wamma abakyala bannange mwebale tusaana bannange twekulise ejogo ly'abasajja lyawonwa n'abakazi abasinga kati tweyinza eh, eh. Omuntu bw'obonaabona ennyo kati nkikkusse oluusi olufunamu bambi kyoyiga nange ngenda nenkubyamu awo wetwakkira nga twabonaabona nnyo ebitagambika okufuna omusajja nagamba okuwasa oddako ne musonda n'ozina ate nga ekintu kyennaku abasajja batono enamba y'abakyala esukkiridde ekirese n'abasajja okutujerega olwo n'akasengejja tetukyayina banyabo ne bwaba nga teyandisaanye oteebereza okugaana amaama oli eki kyokka bw'ojjukira ennaku gye twalaba tusaana bannange twekulise ejogo ly'abasajja lyawunwa gino emirembe gy'okukola gyayamba kyekyo bakyala. Okumanya akatale k'abasakka kato nyetandaganya takyalina muntu amala gagwirana bw'okwana nekugaana tonyiigira naffe twerobozaamu kati twawula nekuetosaanye tugirenge kyokka ne bw'olaba abakazi twafuba yinza twabonaabona nyo ebitagambika banyabo ne bw'oba nga wafumbirwa ng'otulamukenke gyoba budya nga ssebo ne bwakusamba n'akuba tolisiba migugu kumuviira olwo tulina n'emmoto eyafumbanga tokuleka omusajja wakiriifa yendo kamala goba nti tambula ogwa mu nyanja bakunyulule wamma abakyala bannange mwebale tusaana bannange twekulise ejogo lyabasajja lya abakazi abasinga kati tweyinza eh! Oluusi kyokola naffe twalaba temutya ongeza kusuubula abasinga eyo gye balaga obutale n'amaduuka tubifunganye n'abaali bawo musajja yambula kati obasanga mu akeedi besuubulira n'abalala bannaffe basoma babakutte jakala amaofiisi n'ow'omukisa eyafuna obufumbo obwo nawe nyweza munnange todda mabega leka kuva wa musajja kudduka. twakyusa kati obulungi bwa face tebukyamala. Laba tulina n'erangi enfuuyire, nemiri waliwo ze bayiya. Kati gyemba nefubako nenkola okusinga lwemmala nga weebuuka, kisinga okwagala ono n'oli kate temumalira ebyetaago. Ate ne bwaba munnange osanze obako wotandikira okunyunja, naye watya nga munnange osanze nga n'akafaliso sirina gwawute wembulira lwonodde onkyalire, okugjako nga munnange weerimba. Wamma abakyala bannange mwebale, tusaana bannange twekulise. Ejjogo ly'abasajja lyafunwa n'abakazi abasinga kati tweyinza. Wamma abakyala bannange mwebale, tusaana bannange twekulise. Ejjogo ly'abasajja lyafunwa n'abakazi abasinga kati tweyinza. Ono maama kinene oligino katujje. Amas Closet ffe tukyasinze okutuusaako ebyambalo eby'omulembe okuva e China, omuli zi tops, skirt, office pants, legging n'ebirala bingi. Tusangibwa ku Ham Shopping Grounds, Block D, mu room 252 ne 099, okumpi n'ekizimbe ekya Jesco Beauty Center, opposite Total Business. Olaba Block D weetandikira, kati yambuka amadaala, edduuka ly'osookerako ku kkono lye lya Amas Closet. Tutunda ekimu ekimu n'okusuubuza. Tukubire ku 0701 93 83 16 oba 0762 89 82 01. Amas Closet, where fashion meets you. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade, ground floor, shop namba 2. Okututuukako, va ku Pioneer Mall otambule nga dda ku Arua Park, yisa ekizimbe ekya Wilson 1, oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma, yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Yiino Kikaaya College School, essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita. Ssomero lya day ne boarding mix, abawala n'abalenzi, siniya 1 paka siniya 6. Balina library, science ko ne computer labs, byonna bijjudde. Balina arts ne science subjects, co-curricular activities, ko ne section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri, okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowa eryo. Omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained. Kyewuunyisa, ensimbi zaabwe zezo ezijja mu nsawo ya buli muzadde. Basange Kikaya Bulenga, Mityana Road. Okumanya ebisingawo, noti 757 64 11 57. B is a Hotel and Bar. Tusangibwa Nsaggo ku lw'e Nakawuka. Ku lw'empeereza ennungi, tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala, ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, parking nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo, kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment, and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsago, Nakawuka Road. Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe. Oyagala kulikodinga luyimba? Ku Plan B Records tulikodinga ennyimba ez'ekika kyonna nga ragga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo. Era tukozesa ba producer abalina obukugu. Kati gwe alina essomero, kwaya, naawe omuyimbi ssekinnoomu, jangu tukolere oluyimba oluli ku mutindo ku miwendo egy'okuteesa. Plan B Records.